Kati essaza lino erimanyiddwa nga Kabula tundutundu lya okusooka lyali lya Omugabe owa Ankole. Nabagamba nti Buganda erina kabaka, Busoga erina Kyabazinga, Ankole erina gwe tuyita Omugabe, Bunyoro erina Omukama, Tooro erina Omukama, kati Ankole erina Omugabe. Kati mu mwaka gwa 1888 entalo z'eddiini olw'okuyigirizibwa okwaliwo wakati w'Abasiraamu, Abakatuliki n'Abakristaayo, entalo z'eddiini zaali zikaayidde nnyo nga zikyaka era zaakyakira ddala. Olutalo bwe lwakaayire ennyo, Abakristu baddukira mu bitundu by'e Buddu, bangi ne beeyongerayo ew'Omukama. Omukama manya Omugabe kubanga yali kabaka wa Ankole. Mu biseera ebyo yaliko bali bamuyita Omugabe Ntale. Ntale n'ababuuza, mwagala mbawe kitundu ki mwe mwagala okuzimba nga okubeera? Ne babasaba nti tubeere, ne bamusaba nti tukkirize tubeere mu nsi ey'e Kabula erimu ebisozisozi ebingi, tulime omwo amatooke tuzimbe omwo. Kati nabo bwe babagamba nti kale mugende e Kabula, ensi yali agibagabidde kubanga mu biseera ebyo baziyitanga nsi nga tebannabagayita masaza, gaali tegannayitibwa masaza. Kati bw'atyo n'abawa ensi y'e Kabula yalimu ebisozisozi. Mu butuufu bw'ogenda e Kabula era osanga ebisozisozi bingi nnyo, kitundu ekijjuddemu ebisozisozi. Kati ne babeera mu Kabula ne balimamu amatooke, ne babeeramu ne balunda n'okulunda. Entalo zaakaayire ez'eddiini zaggwa ennaku z'omwezi nga 5 Okitoba oba nga 5 omwezi ogw'Ekkumi 1889. Abaganda abamu ne batambula ne baddayo e Buganda, abalala baalemerayo nga basigaddeyo e Kabula era baafunayo ebibanja. Era bw'ogenda mu Lyantonde oba e Kabula osanga Abaganda bangi nga mwebali abalinamu ettaka kubanga bagendayo mu biseera by'entalo z'eddiini. Kaakati essaza eryo Kabula alifuga ayitibwa Lumaama, embuga enkulu eri Lyantonde. Kabula Lumaama atuula Lyantonde, y'embuga enkulu ey'essaza eryo. Bino bye byafaayo by'essaza lino Kabula. Kakati tetugenda kuba kitundu kyakubiri nga bwe tukoze ku masaza amalala kuba ebyafaayo byalyo ebisingira ddala okuba ebyokumwanja ennyo ebikulu byebyo era mbibasomesezza ate era mbibawadde. Kale mubeere bulungi ate tunaawuliziganya, tunaddiŋŋana. Mweraba.